tuli ku Ugandan lifestyle eguru nabakwede story ya yomkule dilisa musuza Kenzo etogo nga amufuye omusimbi guli omuyitirivu ennyo owatso nokumwe basakubuline sente nga yebase nazo edilisa musuza bana Uganda ba musibire chikokolo olokuba yagana okuwagira Bobby Wine then yoro chokube yoro kuba ya uraka hodi akafuru mukajukira ensasa gero kachiwe ne Bobby Wine na people power ne ba musibire chikokolo tshaja kuwagirwa mu awadi zino ezabade za Afrika za Middle East African Artist of the Year mwele yavuganyize nyo no mukuru Diamond Platinum mwana tu bana Uganda ba musibire chikokolo byaddala awadi na atajifuna era te yajifunyi era okubona te kamulonze munnange abantu basalawo bakaluba kawe Diamond Platinum kulamu na Uganda munnaffe naye ng'ekyaleeta ekyo bwobuuza lwaki tebamu akalulu just ensonga zaali za byabufuzi Kenzo okutakkaanya na Bobby Wine People Power kyekyaleeta embiro okugenda okumaliza nga bamusuuzizza awadi ng'ayegenze najaye kalona teyerabira bantu be dakazisaani ono kana kambaata yasobodde okubanga ate afuna awadi ennene eya artist male artist of the year Africa yagiwangudde eggulo nga baakamala okulangirira nti afurime muyise mu ngalo abaabantu bamusibiramu bbwa ababbabironi tubaita bababbironi abantu b'emitima emibi ne bajaganyanga e baamukuba n'alimu okufuna awadi nga bamuyigiriza essomo omusajja Nigeria Achievers Awards ne zimulangirira nga male African Artist of the Year mwaka 2022 muya wangu ni Dewa Diamond na basigadde obwokitegeera kakati nno ono gaya ali so blessed awadi ya Afrika yamulemye okutwala n'amaliriza nga awangudde awadi ye Nigeria kitegeeza awadi ya wangu ndende n'okusinga okwenu obwokitegeera eya Afrika mpozi yasobola wangula awadi ya domu tumie ka Fat Boy Fat Boy ono abadde akulira kusanyu yasobola okuwangula ekya Radio President of the Year ndoza Consolidate of the Year Fat Boy ono ya umra yali akola ku Sanyu FM director wa Nyege Nyege Festivals omu kwa directors wechi kwecho ya solo kuwanga wangule ya wadi yokubera nti presenter mu radio personality wa mwaka wa Afrika Kenzo sewe ya buse na wadi ya Nigeria jie sasuliza mbandu ne mkula bilo utalo kushu media kwa wakati wa timu Kenzo ne timu elie ndala ibalete kanya na bina bina songa zi so no guy na waga atu jakukiza mpula this guy is international. This guy is the only international product we have from Uganda. This guy has to be supported. Kuyagale kugane. Sede zebafu ye Kenze Togo ne Benin. Zala zeti musajja nyone chitundu. Tosobola kufuna muyimbi ono Kampala na agende Togo ni wamfuwa sede zebako zeche. Zebafu ye Kenze. So this guy. Bwebange nsi Nigeria so mwuri kukona izinga kwa yimbi unabe edina hapa amai. Ni wamwuri kukona izinga Togo nga big artist. Ni wamwuri kukona izinga Benin wayo na. Why don't you recognize Kenzo? Lwache byofuzi bitufula hopeless. Nituka nokubanga talent. Kubanga nabagamba binente mumu mbiyogera ku politics avao. Na ye record stezigenza. Era record yagenze da mchitabo nti bili abili Afrika Diamond ya wangulani Kenzo regardless if they want ya tefe tu wakulo ze bulo za bitu bichi. Wala wa mwamulo onze na asobro kuwangula Afrika yeri gunde. Nigeria Achievers Awards. Chitegeza guy asobro kuro ndima. Nafi wana Uganda tusoro munonda. Na hichi kukulo che mwasiba. Nga gaya lino senti chale teuchi. Ebizibu yet we have, wanu Uganda we have inner rights. Buli umo kufoti nga chaya gara. In Uganda here, we have a right. Buli umo kufoti nga mwula muwe chao ulida. Echimu emide mbobe echimu sanyuza.